we do not use chapters because this is a song. So we don't have chapters in this song. If maybe you want to use the word chapter, you better use stanza. But we must say Psalm 127. This is a powerful psalm of all the psalms in this Bible. A very powerful one. Unless the Lord builds, the builders do it in what? In vain. Unless the Lord guardeth the city, the watchman keeps watching the whole night in what? In vain. Mukama bw'atazimba kibuga, abazimbi bazimbira ki? Bwerere. Bw'atakuuma omukuumi atunuulira bwerere obudde okukola ki? Okukya. Byonna bya bwerere. Zabbuli eno gye tugayo ey'127 nnene, erimu ebigambo ebikulu y'amaanyi n'okusinga omuntu bw'ayinza okugirowoozaako. Waggulu wano baagiwa omutwe ogugamba nti the Psalm of Solomon. Ogwo ogugamba kutyawo? Is there a heading for that psalm? I say Ascent. A song of ascent of Solomon. Some other versions, a song of degree. Are you having one like that? A song of degree of who? Of Solomon. A song of ascent. Mu Zabbuli zonna ezaawandiikibwa, eno Zabbuli njagala kugamba nti yanjawulo. Zabbuli nyingi era zirina abawandiisi bangi. Ndowooza abawandiisi nga bana bakubadde ebiseera ebisinga tulowooza nti David oba Dawudi yawandika ki? Zabbuli. Naye zirimu abawandiisi nga bana, mulimu Asafu, mulimu Dawudi yennyini, mulimu ne Sulaiman oba Solomon naye yawandikako. Ne Zabbuli eno erimu ekyenjawulo, eyitibwa Zabbuli ey'okumadaala mu Luganda. Zabbuli ey'okumadaala, a song of ascent, a song of degrees. Lwaki eyitibwa Zabbuli ey'okumadaala? Why is this psalm called a song of ascent or a song of degrees? Because most of the psalms that are written, people were crying to God for help. People wanted God to sympathize with them. But this psalm is so different because somebody was praising God. Somebody was giving advice to some other people that unless the Lord builds, all that do that work are doing it in vain. Unless He guides the city or guardeth the city, all other people are doing it in vain. He was giving advice, and again he was exalting God above all the builders. Yali agezaako okusukulumya Katonda mu ngeri y'enjawulo. Zabbuli eno eriko ebyenjawulo era mpuliranga ntandise okukwata omuliro, gamba amen. Amen. Kubanga ngenda kugisabukulula, manyi nga gabi bino byayagala, ayagala nsabukulule Zabbuli eno. Kakati Zabbuli eno okuvira ddala mu lulimi, kubanga endagaano enkadde yawandiikibwa mu Hebrew, okuvira ddala mu lulimi Olw'Ebbulaaniya, Zabbuli eno tekozesa God naye ekozesa Lord. Era n'Owooluganda akozesa Mukama, takozesa Katonda. Kakati mu Lw'Ebbulaaniya akozesa Lord Yahweh. Mukama yakuwa bw'akozesa wano mu Lw'Ebbulaaniya. Njagala okutwalako mu ndagaano enkadde mu kitabo eky'Olubereberye essula esooka, omuwandiisi yagiwandiika yakozesa Katonda naye nga amuwadde erinnya eriyitibwa Elohimu. Erinnya eryo nalyo lye lyali likozesebwa ku bakatonda bonna. Era ennyukuta ezisembayo
ku kigambo Elohim I ne M zitegeeza obungi. Katonda ali mu bungi. Elohim ali mu bungi. Ate lubereberye sura ey'okubiri akozesa Yakuwa. Era ba scholars bwe babanga bakompeyalinga essula zino ebbiri balabanga ziringa ng'ezikontana naye nga zizikontana. Tulaba bakatonda ababiri ab'enjawulo mu ssula ze. Nsuubira siri mu kubasumbuwa nnyo bwongo. Naye manyi abamusasa bayiga nnyo ate n'ab'emboga kati bakafulu nnyo. Lubereberye essula esooka n'essula ey'okubiri zirimu enjawulo. Bw'otunuulira essula esooka olaba nga Katonda atonda abantu omulundi gutya gwomu. Tukole omukazi n'omusajja. Si bwe kiri? Ne babakola. Ate wano mu ssula ey'okubiri watulagira ti Adamu yatondebwa ate ne wayita ebbanga ne tulabanga ne Kaawa akola ki? Atondebwa. Ate bw'olaba mu ssula esooka tulaba nga Katonda yasooka n'ateekawo ebyali byetaagisa n'alyoka atonda omuntu. Mu ssula ey'okubiri Katonda n'atonda omuntu ate n'amala n'amutondera n'olusuku Adeni n'amutwala n'amuteeka omwo. Abamu ba scholars bwe batandika okugamba lwaki ziringa ng'ezikontana. N'ekyokubiri nze kye njagala okujjayo bye saagala kwogerako ebyo olwaleero. Njagala okujjayo bakatonda ababiri abagereganyizibwa nti Katonda owa lubereberye essula esooka alabika nga Katonda w'amaanyi. Is a powerful God. For he says, let there be, and it happened. Not so. But in Genesis chapter 2, that God is a less God. And actually he works with his hands. Then the Lord God formed a man out of the dust of the ground. He formed, he made. N'akozesa engalo ze n'akola. Naye oli omulaba Katonda yayitanga wiisi n'amaanyi n'agamba kawabeerewo kintu ekibaawo. N'abeerawo ngaloza n'aga kikira kyenneetaaga. Wabeerewo kino nakyo nekikola ki? Nekibeerawo. Katonda ono bw'omulaba w'amaanyi. Emiti yalagira bulagizi gibeerewo tegibuuka bwetuuka negimera. Naye bw'olaba Katonda walubereberye ebbiri munafunafu nti n'asimba olusuku mu Adeni. Then he planted a garden in the east of Eden. N'asimba oba yakozesa ngalo oba yalina enkumbi teryamanyi. Naye mu kukifunza ekyo Katonda ono y'omu. Naye enjawulo esooka yali ku bawandiisi. Akwadde ebiseera ebisinga bwe tuba nga twogera ku bitabo ebitaano ebisooka ebya Bayibuli tulaba nga Musa yabikola ki? Yabiwandiika. Naye lubereberye essuula eno ey'okubiri erowoozebwa okuba nga yawandiikibwa oluvannyuma lw'ekibuga Yerusaalemi okuddamu okuzimbibwa. Emyaka mingi nga ne Musa takyaliwo. Nga Nebukadduneeza amaze okufa Abayisirayiri ne bava mu buwaŋŋanguzi. Essuula ey'okubiri bwerowoozebwa okuba nga yawandiikibwa. Kati enjawulo eriwo ku bigambo bino ebibiri Elohim ne Yahweh. Si njawulo nti bakatonda b'enjawulo, naye eraga amaanyi ga Katonda ag'emirundi ebiri ag'okuba nga asobola okulagira ebintu ne biba. Ate lubereberye essula ey'okubiri n'eraga Katonda akka mu bantu be, asobola n'okukola. Kyova olaba Zabbuli 127 egamba nti unless the Lord builds, okuggyako nga Mukama azimbye oba Mukama bw'atazimba, eraga nti Katonda asobola n'okukwata omwiko n'akola ki? N'azimba. Eyogera ku Yahweh Katonda akkirira mu bantu be. Katonda gwe twogerako ne tumusaba ne tugamba nti Mukama golola omukono gwo okwate ku mulwadde ono omuwonye, era n'okikkiriza nti agugolodde. N'ate Elohim Katonda alagira obulagizi ne waaba takutteeko n'agamba wona n'owona. Bino byombi Katonda asobola okubikozesa. Era gano maanyi ge ye Elohim ate ye Yahweh. Akkirira ku mutindo ogw'abantu wansi n'atandika okubakwatako n'atandika okukola. Kati Zabbuli 127 emuyita omuzimbi tewali buzibu, kubanga akkirira bwe kiba kimwetaagisa kukwata mwiko n'agukwata n'atabula n'omusenyu n'azimba. Naye waliwo obuzibu. Sulemaani ono bwe twagala okumulabako naffe
tumusomooze. Bw'ogamba nti Mukama bw'atazimba abazimbi bazimbira bwereere, ng'ate ffe twavudde ekikwaya Mboga ne tuyita e Kampala ne tulaba ebizimbe ebiwanvu, ekibuzo Katonda byonna ye yabizimba oba tebiwangadde? Ng'ate oyinza n'okwesanga nga bannannyini bizimbe ebyo ne Katonda gwe tusinza tebamukola ki? Tebamumanyi. Nga n'okumusinza tebamukola ki? Ate ebizimbe ne bikola ki? Ne biwangaala nga bigumu. Ate gwe n'ovaayo n'ozimba akayumbako gw'amanyi ne Katonda ne kayiika. Lwaki kibeera bwe kityo? Tewaliwo abakozi ebintu. Ekibuga kino Kampala tekirimu abasirikale abakikuuma. Mazima batunuulira bwerere obudde okukya. Naye ng'ate kuwakuumiriyo n'abatamanyaani Katonda. Zabbuli eno ey'ekikumi mu 27 okusooka kwa byonna eyogera ku bintu bina. Ekisooka eyogera ku kuzimba ennyumba. Ekyokubiri eyogera ku kukuuma ekibuga. Ekyokusatu eyogera ku kukola essaawa ennyingi. Mwalulidde olunya olwokubiri nti mukolera bwereere obudde okuziba. Era muteganira bwereere bwe mulwawo okwebaka ate ne mukeera ku makya ennyo. Kubanga ye Mukama awaabo baayagala ekyokulya. Eyogera kukola essaawa ennyingi. N'ekyokuna eyogera kubeera n'abaana. Bw'atuuka mu nnya olwokusatu yavaaga naye abaana bwe busika okuva eri ani? Katonda. Eyogera ku bintu bina. Ebintu bino bina Zabbuli eno yali eri mu kusamarizinga obulamu bwaffe bwonna. Bwetoololera ku bintu bina. Bwetoololera ku kuzimba, obulamu bwaffe bwetoololera ku bukuumi, obulamu bwaffe bwetoololera kuba n'abaana, obulamu bwaffe bwetoololera ku kuweebeezaawo obulamu obwa buli lunaku nga tukola tusobole okuba nga tulya. Zabbuli eno emala eggobe mu kibya, eyogera ku bulamu bwaffe bwetoololera ku bintu bina. Omusajja awandiika Zabbuli eno Solomon yali alina experience ey'okuzimba. Yawandiika Zabbuli eno yali alina experience ey'okuzimba. Awandiika Zabbuli eno mutabani wa kabaka Dawudi. Ekyokubiri ye mwennyini kabaka. Era ayogerwa the king of the United Kingdom of Israel. Obwakabaka buno bwa Isirayiri nga tebunnaba na kwawulwamu. Nga Yuda akyali wamu ne Isirayiri ye yafuga obwakabaka, yali kabaka w'amaanyi. Ayogerwako yali mugagga, yawandiika. Yali musajja amanyi ebyamaka. Kubanga yageza nako. Yakola nnyo. Era Bayibuli weba eyogera ku bantu oba mu byafaayo by'ensi eno ye musajja akyasinze okubeera n'abakazi abangi. Oba yakikolanga atya simanyi. Kubanga yalina abakazi abatongole 700 wives and 300 concubines n'abatali batongole. Abakazi 300 be bakazi 1,000 ng'omusajja omu y'abalina. Nze bwe nabalamu ng'omwaka gwina ennaku 365 ne mbala abakazi 1000 nagenda okulaba ng'emyaka 2 gisobola okuyitawo nga takomangawo wuwo. Tegiwera? Giwera nga takola ki? Takomangawo wuwo. Ate nga kitegeeza n'okukomawo olina okuba n'ebyensusso. Bwe kitaba bweki kisoboka okuba nga omusajja ono schedule ye yali fix. Ng'olunaku lumu asobola okulukozesa okubanga alambulako akiringa 10-15. N'ekyengezaako okwogera musajja w'amaanyi. Bw'ayogera ku baana kikwewuunyisa yawasa bonna abakazi naye abaana barecorded bali 3 bokka abamanyiddwa. Abaana ba Solomon bali 3 bokka abarecorded. Abaana bamanyiddwa bali 3. Awandiika Zabbuli kanyedeko wali maaso. Awandiika Zabbuli ey'ekikumi kuzimbi n'ekyenjawulo ekirala ebyafaayo biraga nti yasinga amagezi.
nafa abalamu tuteganira bwerere kunoonya amagezi agayinza okusinga agadde yalina amagezi agasinga yakolaki yafwadde kale n'amagezi niwoogana omuyinza okuteekana mu magezi ga musajja omusajja oyo yawandika zabbuli ey'ekikumi ali n'omusanvu zabbuli eyo yanjawulo ebudde tugamba eriko omutwe ogugamba a song of degree, a song of ascent. Agiwandika si munaku munnange nedda agiwandika si lukyolo agiwandika si muwulu munno agiwandika si mwavu awandika zabbuli eno tasula mu nnyumba yakupangisa kubanga zabbuli nyingi zetulaba nga zikaaba ombeere mukama onsaasire beera n'ekisakyendi abandiganya bangi bannumba musomako ezo zabbuli naye eno zabbuli eyitibwa ey'oku madaala agiwandiika ali ku madaala. He has reached some levels in life. A song of degree. Alinawo yawandiika. Alina amaanyi gonna, alina obuyinza bwonna ye kabaka. Ensi n'ensi zakuŋŋaananga okujja okumulaba. Bakabaka batambulanga bagende Yerusaalemu balabe ku kabaka munnaabwe akira. Kibeeko a song of degree. Owuli amaanyi ago agagirimu. Zabbuli y'amaanyi. Agiwandika ngambe si mujega. Agiwandika ngambe tali mu kuyiganyizwa kuluna alinawo. Alinawo atuuse. Alina byakoze. Azimbye. Kubanga amawanga gatambulanga ne gajja mu Yerusaalemu okumusinza azimbye. Ne balabanga Yerusaalemu agitaddeko obugwe tekyaliyo eggwanga lyonna eriyinza okutambala Yerusaalemu. Kano kalaba ke kazimbe kawono kanene. Naye ekibuga Yerusaalemu kyalina bugwe ayogerwako kubanga yayitangako tuleera ng'eri waggulu ku fensi. Wano bwe tulaba azimbye ng'agikise 6 tugamba omusajja akoze ekikomera ky'amaanyi. Bazimba ekikomera nga kimalayo kana kazimbe kaffe nga ne tulere esobola okuyita kabakumi babeeranga okubikomera nga balinako n'amayumba kwe basula ku kikomera. Tolina wogera kukiyita ku kikuba. Kati buli kabaka najjanga okulaba omusajja ono akola atya ebintu bye. Omusajja alina abakazi 10 amenenyi ng'ajja abantu bano. Omusajja ono ekibuga kikinene kyogerwako. Omusajja alina golo n'akeesuso. Omusajja eyazimba yeekaalu ya Katonda. Weebuuye Dawudi kitaawe yali w'amaanyi naye teyasobola. Katonda yamugamba nti togenda kunzimbira nnyumba wabula omwana we alinzimbira ennyumba. N'azimba yeekaalu eyali ejjudde golodi. Kubanga ekifo kino ekitukuvu kyali kifaananyi kyekyo ekyebigenda okukolaki okujja. Nsoma Bayibuli bulungi. Ekifaananyi ekyebyo ebigenda okujja. Bwe tuba nga tugamba nti we are going to train on the streets of God. Nga bye bye tugenda okulaba. Bwe tuba nga twebuuza ku biki ebigenda okuba mu yeekaalu y'eggulu tulina kuddayo ku yeekaalu yazimbibwani. Sulemaani ne twetegeeza biri bigenda kusinga kitiibwa. Naye nga bifaananako bwe biti ye yagizimba. Era Yerusaalemu bw'alumbibwa mu mwaka ogwa 7 AD n'ajja akubibwa abasajja abakoma abo bwe bajja obugagga bwabwe ne bakuba ne batwala golodi yenna. Kyebava bakulira bayita Federal Bank y'ensi yonna. Bakuŋŋanya golodi yenna basajja bagagga. Yerusaalemu ne bateeka ku ttaka yeekaalu ne bagikuba. Era omusajja Titus yali akulembedde olulumba kyeyava ayimirira mu yeekaalu n'agamba Abayisirayiri bano bateekwa okuba nga basobya Katonda waabwe nga bw'amaanyi. Lwaki tabalwaniridde omulundi gwe nga bw'amaanyi? Naye yeekaalu eno yazimbibwa ono gwe twogerako omusajja ayitwani Sulemaani. Kakati ng'amaze okubaako watuuka ku madaala ge twogeddeko awo wawandikira ebigambo bino. Lwaki abiwandiika? Yawandiika ebigambo bye. He wrote these words in response to all those people who came to praise and worship him for the work he had done. Yensonga emwandiisa bino. Abantu abakulumukanga ne bajja bamusinze batendereze kyeyava abaddamu ebigambo nga bagamba Mukama bw'atazimba. Omusajja ono teyerifaalingako tinga nkoze. Weewuunye mugagga naye teyabagamba tinga nkoze.
naye abaga mukama bw'atazimba bw'abanga si azimbi abazimba bateganira bwerere kati awo njagadde okusinziira ngambe tewali bazimbye nga mukama tazimbye tewaliwo balina bukuumi nga mukama si akuuma weebali naye emirimu gino gy'ayogerako gino Sulemaani omuntu asobola okugikola n'okugimaliriza n'agimaliriza newe giba tegiriiko mukisa gwa Katonda emirimu egyo tegisobola kuwangaala egy'emimiririzibwamu ekyenjawulo ekiriwo ti abazimba basobola okuba abangi kino kyategeeza abazimba basobola okuba abangi Zabbuli eno ngambye yogera ku bintu bina ekisooka kuzimba ekyo kwetaaga okwa buli muntu omu kubali muffe wano si bwe kiri ekyokubiri kyayogerako bukuumi buli omu yeetaaga obukuumi ku bulamu bwe obukuumi ku baana be obukuumi ku famire obukuumi ku mikwano gye bino osobola okubigezaako n'okubitetenkanya n'obitetenkanya abantu beegendereza abantu balina obukuumi abantu bateekawo obukuumi obw'enjawulo busobola okubaawo naye bwa kiseera n'omulimu omulala abaana n'amaka yayogera ku maka kyobusika abaana bwe busika okuva eri Katonda yayogera ku maka osobola okutandika amaka mu ngeriyo matu ne gabeerabeerawo Katonda yetagaana kuwa mukisa n'okugawa omukisa n'okuzaala ne mukola ki ne muzaala naye bw'obanga togoberedde guidelines ze yateekawo n'okumwebuuzaako osobola okubikola n'ebiyinza obutawangaala n'ekyokubiri kwe kukola ennyo kubanga ono yennyini bwe yatuuka mu kitabo eky'Omubuzisi yava agamba nti kino kye nalaba wansi w'enjuba ng'abadduka embiro ennyingi si be bawangula empaka yagamba ebyo nga kitegeeza abakola ennyo si be bagagawale ki ennyo wano kyavuddaga mukolera bwereere obudde okuziba ate ne mugolokoka ku makya nnyo bwe muba nga temulina mukama emirimu gino gisoboka omuntu okukola newankubadde nga talina Katonda naye tegisobola kuba na mukisa tegisobola kuwangaala Katonda yalimu obuwangaazi Katonda yalimu obutuukirivu obusobola okutuukiriza emirimu gino okusooka omulimu gwayogerako ogw'okuzimba basebo ne banyanja bategeeza bw'abanga si azimbye ebintu bino n'omulimu gwe twagenda ne tukola singa teyali Katonda fe tuba twakolera bwereere musobola okutetenkana ne mutetenkanya ne Katonda yakola bw'ayogera kuzimba yali tayogera kuzimba kwa bizimbe byokka okuzimba obulamu okuzimba relationships ze tulina bw'abanga si yagizimbye ne bw'ogigulira ne bw'ogiteekamu musabye zifa siwe kiri banadini twagala nnyo okwogera ku bintu ebitambula mu nsi wano naye wano kubali wano otubanga leero singa Kenzo yawandiika naye ayinza okuwandiikayo oba Zabbuli eyo ku madaala kubanga alinako waali siwe kiri yalina relationship ng'asobola ogivujjirira siwe kiri naye ekirungo kino sitaati ono ava mu Katonda anyweza ekyo okuzimba bizinensi nti osobola okuzimba naye tezifa ne ziggwawo abantu bazimbira ku buntuntu obutonotono n'ebyo byonna bisobola okukola ki okuvaawo Zabbuli eno bweyogera ku bukuumi abantu basobola okukuuma basawo musobola okujjanjabira gwe mulimu gwammwe naye emirambo nga gisiba gifuluka wane mulago mubeera ludda ekifuluma wane mulago buli kiseera mubeera luddawo Mukama yakuuma obulamu okujjako Mukama Zabbuli kyetegeeza eno Mukama bw'abanga si yajjanjabye musawo oteganira bwereere Mukama bw'abanga si yavuga okola ki ovugira bwereere koze nabanyumizako omuvubuka eyanvuga Kampala wano ku booda omuvubuka mufunaawo ku mini price nga mugamba nzira mpereerwe kuba twali tuweereza mpereerwe ebiseera ebyo naye nalinga nteekateeka okuba ne mukyala wange mbaga omuvubuka we musangaawo nga tuteesa essente nga ntuula ku ppiki ng'atandika okunvuga nze nina enkola yange buli ppiki kwentuula tandika okugamba avuga naye mukubwebaze Katonda Katonda ng'akoze ebikulu boda eno mukivuga mutie Kampala wano n'etabakoona ne batabakoona oba gwe n'otakoona omwaka ne guggwako omuvubuka kyeyavanga ngivugidde etaano muzeeka givugidde etaano ne mugaa ne mukikola mutya Katonda nga w'amaanyi abasajja abamu bwe mbagamba ekyo batera okuŋŋamba nti Katonda yeebazibwe
obutuufu wano abantu bafa omuntu afiira mu maaso go ng'olaba naye embeera abalala ne bagamba Allah agulumizibwe. Omuvubuka ono kyeyava ngamba nti nze ebya Katonda we tobinyumiza. Mbedde wano mu kibuga emyaka 5 naye bukugu bwange ndi musajja mutetenkanya. Nze amanyi engeri gyenkyanga kankutegeeze muzeeyi bwavuga eno bwe tugenda bw'obanga tolina magezi ekibuga kino tokikola ki tokisobola. Wano mu kibuga okusobola okubeera mu maki magezi bwongo naye ng'ogamba Mukama yagikutta amayembe. Nze agikutta amayembe kati laba fala agenda kusala asaze wano bukugu ne mwana Mukama yakuyamba na Katonda si yayamba. Kati bwe tutuuka wano ku bitaale wandege ozimanyi zibeera ku senti piki ngene kuna omuvubuka avugisa kimama kyavanga akakati sebo muzeeyi kati wano nkole ntya njita amayembe Katonda watuyiseewo njita amayembe Katonda watuyiseewo omutenda ane netandika okutya nintegera nti anvuga tali mu bwaki bwa Katonda nga mu byonna neralikidde obulamu bwange naye nga neralikidde omwana w'abandi genda kumuleka nti ye omuwala oyo nga bw'omulaba ani ayinza okumuwasa nga sinzi era obulungi bwe mbulekeraani netandika okuukako owayaawo nange ansubye embaga yange omusajja ngenda kumba kadaali biseera ebyo nali mu kutawuka embaga ezitawusa embaga zitawusa olaba naawe ali mu kootiship otawuka nejo wadde mu kutawuka oguze ebimuli byokoze bwoyi oyambadde ebimyufu ate kakati yawasa bwebuuza mukadde kiranda ajja kumulya bw'atawuka tamalanga bw'owasa ate otandika buki butandisi kutawuka engeri ate gy'okuuma kakati ngenda okulaba omuvubuka nga muzeeyi njita amayembe Katonda wagikwata amayembe njite basebe ne banya bagite yakuwa anagikwata amayembe Erohimu anagikwata amayembe ninga Mukama nkoze ntya samuddamu negumakisirisiri bwambuuza njite ne tuyitawo bulungi mu bitaala nga tagitadde mayembe. Aleluya. Bwe tumala okuyita mu bitaala awalinga paaka awo kimba mugamba muzeeyi badde ngenda kutuuka nifunyeemu essimu eyeetagisa okolaki okukoma wano nimugamba owooluganda saba Katonda akukuumi naye olunaku lumu osinzanga Katonda nkomya wano nemuwa sente zaali zintuuse empereerwe nimugamba kolaki nkomya wano ng'amaze kutegeera ki nti akutte pikipiki tali mu Katonda ye avugisa buki bukugu bwe kituufu obukugu wane Kampala buyamba naye ekisa kya Katonda kiri waggulu wa byonna. Dawudi yakola byonna, Sulemaani yakola byonna, yazimba naye we bajja okumusinza n'okumugulumiza yabagamba ki Mukama bw'atazimba abazimbi bakigalira bwere nga kyategeeza ky'okuzimba ntaddemu amagezi kituufu nnyinza okuba nga nkoze naye Katonda guno omulimu gugwe kubanga Isirayiri banange nekira kinnabadde nerabidde ayogerwako nga kabako erinnya lye erya Sulemaani litegeeza mirembe. Mu bufuzi bonna obwaliwo n'obwa kitaawe Dawudi baabanga mu kulwana ntalo lutalo ku lutalo naye ye mu mulembe gwe Isirayiri teyatabaalwako teyalumba ntalo Isirayiri teyakubwako kyava ayitibwa Sulemaani ekitegeeza emirembe yali wa mirembe naye nga naye emirembe yeebuuza kyogamba Sulemaani ono yagenda n'ayogereza bakabaka balekerawo balumba nedda Katonda yateekawo omukono gwe abazimbi ne bazimba nga tewali kibataataaganya yateekawo omukono gwe semiti nakwata ekizimbe ebizimbe bisse n'abantu wano wanegayaza wano omusajja yali atudde mu ddiiro lye amaze n'okukolayo siiringi eno nevayo nemugwira wali ekansanga mwawulira ekizimbe juuzi ekyayika abazimbi 6 ne bafiiramu nekibayiikira semiti abeerawo naye Katonda yawanirira byonna kubanga oyinza n'okubanga osula mu yattaka temuli semiti ani agikwatiridde embuyaga nejja ekiro naye nga muuli weebase Katonda yakuuma obukuumi obw'enjawulo bweyongerayo amasingo obungi byemakanga n'ennyimwa batadde ebituli by'ennyindo teri abiggala teri alina bisaanikira bya nnyindo naye obuwuka ne butayingira omwo naye ng'ate bugenda ne mu ssuwaani omuli emmere tannaba kugaga naye nga gw'olimu emmere yagaze obwo si bukuumi bwa Katonda ani kumwasula nga yeewujja nga ganze tebujja kuyingira ku lulwo
si bukuumi bwa Katonda bannange. Okutambula kwe tutambula Katonda yakola byonna. Zabbuli eno kyefeteeko obuyinza n'ekitiibwa Katonda ne kunaku lwaffe luno olw'okwebaza tusinze Katonda. Okuzimba weekuli Bayibuli yogera kuzimba kwa mirundi 3. Waliwo okuzimba okwa yeekaalu kuno okwakolebwa naye nga mukono gwa Katonda. Bayibuli yogera kuzimba okulala okwali successful kwe kuzimba okw'ekyombo kya Nuuwa naye nga nako kwaliko omukisa gwa Katonda. Eyogera ne kuzimba okulala kuzimba zikozi Babeli webali kwaliko Katonda. Tekyalema kuba tekwali Katonda naye nga waliwo abamagezi abagamba twokye amatafaali gano tuzimbe tutuuke waggulu eyo. Oyinza okubanga naawe oli wano gatuzimbe kansome nkole bino kampase. Katonda bw'atabaawo amaka kituufu osobola okugatandika naye gayinza obutanywera. Osobola okuba ne relationship ogyesibako bwesibi obeera bwoti okola bwoti bw'oyiya bw'ogigira bwoti bw'ogiwumbirira naye ekigambo kya Katonda bwe kigamba nedda ebeera nfu. Ebeera nfu naye biri mu Katonda. Basebo ne bannyabo sigamba nti tugayale kubanga biri mu Katonda naye biba binywevu nnyo. Kyavaga nti abeesiga Mukama balinga olusozi Sayuuni olutakolayo olutajjulukuka. Katonda ono yalimu amaanyi agasobola okuzimba. Yenna atanaba kuzimba twesiga ono weewaawo. Yalimu amaanyi agasobola okukuuma yenna yeetaaga obukuumi yeetaaga obujjanjabi buli mwani mu Katonda ono. Eyeetaaga okuzaala abaana kituufu abantu babazadde abaana naye olwokubadde nga tewaliwo Katonda abalala bataddeko n'obukuumi abaana ne bakola ki ne balema. Waliwo abazadde abakambwe abeerabira nti Katonda yakuuma ng'asiba emitaafu n'agamba nti mu lujja lwange wano tewayitawo gundi n'agamba abaana bange temugenda gindi naye bwe bafuluma ekikomero ddayo n'obalabako. N'ennaku zino abalala tebasengukira mu njumbi ekirenge byabwe ku masimu naye ng'olina omwana gw'otamanyi omujja wano mu kikomera ayingirira mu mmotoka afulumira mu mmotoka n'agenda ku ssomero ne bamukuuma okumala emyezi 3 addira mu mmotoka n'ayingira ekikomera n'abeera ku TV neera n'aseeguka oba n'okulima n'akulema. N'abalala babazaala ne babettira. Kino kyategeeza nti Mukama bw'abanga si yakuwadde ezzadde oteganira bwereere. G'oyinza obutalaba repercussion saawa eyo naye mu maaso eyo ne bijjanga n'abaana bazadde nga balungi be basinga obulungi ne bonna ne bakusala. Banange teriiyo eyo abazaala abaana ab'obuwala nga tebafumbirwa ku kyalo. Abaana be nga weebali awo abavubuka ne batandika omumanyira ngo n'amuzaalamu kati alabirira bazzukulu batamanyi nako. Tebaliiyo eyo. Teriiyo abazaala nga bafiisa n'azaala nga bw'afiisa tebaliiyo. Basebo ne banyabo kyenva nkugamba totandika bintu nga Katonda si yalikoze si yalitandise. Tobaako kyotandika. Osobola okubitandika abalala bazadde abaana nga kati abaana be bamuyiganya. So ng'Omuganda agamba nti munnange bw'okuza abaana bafuuka baganda bwe si bwe kiri mukadde nnyenye. Otandika okuteesa nabo n'omugaa tukoze tutya wano naye abalala abaana kabwanango. Abalala abazadde alaba omwana we ng'ayitawo ku lujjaawo n'ayingira mu nnyumba n'eyesiramu n'atandika okukaaba. Abalala abaana ave Kampala n'akomayo wako omuzadde n'agamba mpedde kubanga omwana buli lwajjeeko aba aliko ky'anonyi. Wakiri ekibanja mulina okikoloboza mulina okukyusa ebiwaani. Zabbuli kyetegeeza nti byonna osobola okukola gino emirimu osobola okukola egy'omu nsi osobola okuzimba osobola okukola byonna naye Mukama bw'abanga si yakoze byonna byabwereere. Njagala kubasigira Mukama. Basobola nnyo basigira Mukama. Mwekwate Mukama. Bw'abanga azimbye bigenda kunywera. Abavubuka bali wano mwamaze dda n'okwefuna kati ejjo wamaze n'okuproposinga weekwate Mukama bigenda kunywera agenda biteeka mu seminti wa Mukama kubanga Mukama ayogerwako wano gwe mbagambye tiyakozesa Elohim yakozesa Yahweh. Ekitegeeza kye nabagambye ti Katonda ajja ne yeetaba butereevu mu mirimu gy'abantu. Ajja bw'obanga oli mu kugezaako okukwana ajja butereevu ne mukwana mwembi. Bw'obanga oli mugezaako okuzimba ajja butereevu ku kizimbe ne muzimba mwenna n'ateekako amatafaali mu ngeri gy'otalaba kubanga omukono gwe guli invisible naye nga gukona. Bw'obanga oliko by'opanga oli mu kusema wano oyinza okuba tokulaba oyinza okuba tolaba mukono gwa Katonda naye nga fiizi naawe totegeera.
omukulu gwa Katonda guyina engeri gy'okukusitula mpola mpola wava eri mu kyalo kati wakolagana n'abamusasa babayita b'e Kampala kati oli kuno sebo wayika n'okwambala kakondo waliwo omukono gwa Katonda oguli invisible mu bintu bye tukola. Aleluya. Waliwo omukono gwa Katonda osiba n'ettayi kati waliwo omukono gwa Katonda bannange ogwo gwe tukola gwe kutubeezaawo kakati ne bano gyabba b'emboga kati tetukolagana. Omukono gwa Katonda guzimbye gusibye esseminti oyo enkolagana eyo tunaaba tuliawo nga tukomyewo gwe kutuwa oluganda. Bw'ogendeyo nomanya nti nina oluganda gyensula niba oba olinayo ekizibu oba ofunye ekizibu nomanya nti nina muganda wange seminti oyo bannange Katonda yamukola. Temutomera temuyingira bintuntu temuyingira bidirudiru ebiri wano ebitagasa naye gye mubeerayo temubako kye muyingira nga tekiri mu Katonda. Byonna osobola okubikola. Abakulaba leero ne bagamba nti owangudde naye ebigenda okuviiramu tebigenda kuba biki birungi. Ate abantu bwe banatandika okusinzanga olw'obwo obuwanguzi bw'otuuseeko bagambe okujjako Mukama nga yanzimbye. Bagesi Katonda yabiyinziza bagamba abadde Katonda kubadde mukono gwa Katonda. Tusobolayo okumwebaza olw'omulimu gwe yatukozesa sitwalife. Tetusobola okutetenkanya ne tuyiiya naye obugomi bwa Katonda. Abalala basonze ssente za effort ne batandika ne effort ne gavumenti n'eziyimiriza oba poliisi. Naffe tetugenda n'abapoliisi nga batuwa ekitiibwa ne tufuna ebizibu eyo. Mukyajjukira ababbi abajja ekiro poliisi nejja netukwatirako omu nange ne ŋŋamba Mukama twagenda ne mugulu saateyi ne muga tugende owa Osima n'omusabira omukisa. Tugenda osaba ali oli muga osi tuze kusabira muki mukisa. Ona omukono gwa Katonda bw'okuyingiza ku poliisi abalala bayingirayo nga babbi naye gw'ogenda okusabira basirikale miki mikisa. Abalala olubagamba nti kundi agenze ku poliisi ng'abewaka batandika ogaleyo tutunze naye gwe omanyi n'ogaba naye katugendeko kuki ku CPS naye nga tugenzeyo okukolayo kirala ugenze nabo okubawo ku mukisa Katonda gweyokamanibasi bana emirimu yetusabe twebaze Katonda oyo yatusobozesa ate akulembedde emikwano gyaffe okubaleeta wano nga tugamba Mukama singa sigwe tetuliko tetuyinza kukola ne bwe tukikola tekirina buwangaazi. Katusabe mukwano gwaffe omulungi yakuwa oli Katonda yeetaaga obutereevu mu mirimu gy'abantu. Twagala okwebaza olwa Musase mu kutandikira ddala ng'ekibiina kino kitandika Mukama wajja ne weetaba butereevu mu mulimu guno era tutuuse n'oluna lwakubadde nga ggwe omulimu gwonna Musasa gw'ogikozesezza kibadde kisaakyo n'okwagalako. Yongera okuwanirira omulimu guno. Twagala okwebaza olwa mikwano gyaffe okuva emboga kitwaye b'okulembedde singa sikwa abavuze Mukama tetwali balabye olwaleero naye era n'ekiseera bwe kinaaba kituuse ekyokuddayo Mukama gwaba abavuga. Mukama waffe ffenna nga bwe tuli wano tukwetaaga ate mu ngeri ey'enjawulo tukulabye gwe muzimbi omukulu tuzimbire. Abatalina bwe babeera bazimbi abatalina kuzimba mayumba Mukama bazimbire. Abatalina bakuzimba relationships bazimbire. Abatalina bakutandika bufumbo bazimbire obufumbo obunywevu. Ababulimu Mukama otunywereze obufumbo kubanga igwe seminti asinga oli yakuwa Katonda eyitaba mu mirimu gyaffe. Mukama waffe tukulabye nga gwe Katonda akola atuusa abantu ku madaala. Naffe olunaku olumu twagala twogere naye tunaaba nga tetuwandiise nti Katonda yazimbye ensonga lwaki tuli ku madaala gano. Yimusa amadaala gaffe Zabbuli tuleme kusoma zakaaba bukaabi buli lunaku naye tusome Zabbuli ez'obuwanguzi. Mukama waffe wekisa webalibwa omulimu gwakola. Yongera okunyweza abaana bo bonna ababatizibwa mu lukuŋŋaana ogwo. Yongera okozesa Musasa bonna abateekamu essente bonna abaasabira omulimu ogwo abakadde abaagutetenkanyizanga abaddanga eno n'eri abaagubagiranga abakubanga amasimu okubuuza bwe guli abaagulowoozanga ennyo ne beeraliikirira olw'omulimu. Buli muntu omuwa omukisa. Mukama yongera okubeera mu bulamu bwaffe. Tuzimbe era otuzimbye. Tunywereze ebyaffe tunywereze abaffe tukuume tusigale nga tuli ba mukwano mu nsi eno naawe amu mu bwakabaka ogenda okujja kuba Yesu Kristo Mukama waffe. Katonda abawe omukisa. Ikaron di sagdun